Omulimu gw'okuzimba eddwaliro lino gwatandika mu mwaka gwa 2019 kyokka ne gweyimirizibwamu olwa COVID-19 wabula oluvannyuma lw'omulimu guno okuddamu. Kampuni yali ekola omulimu guno eya Synergy yaguggibwako ne kukwasibwa kampuni ya BMK ng'eno kati eweereddwa ssabbiiti emu yokka ng'ekwasizza gavumenti eddwaliro lino. Okusinza kamishona atula kakiiko k'ebyobulamu mu Palamenti, Engineer Jojo Tim, bw'abadde alambula omulimu guno we gutuuse ategeeza nti guli ku bitundu 9-10 nga nabwe kityo essaawa yonna lya kukwasibwa gavumenti. Okuzimba eddwaliro lino kuwemmensa ensimbi eziwera ddala obuwumbi 3 nga zino zaaweebwayo bbanka y'ensi yonna. Kinajjukirwa nti eddwaliro lya gavumenti erya Entebe Grade B lyali lyagobwamu abalwadde abalala olw'okujjanjaba ekirwadde kya COVID-19 era okusinziira ku Dr. Mwanga Moses kati balina essuubi nti essaawa yonna lyakuddamu okujjanjaba abalwadde abalina endwadde ez'enjawulo. Kandi kiyina kijja kubeera decided by the ministry naye nga tulina essuubi bwe tunaaba tubimaliriza tuba tulina okutransportinga abalwadde bano okusinziira embeera gye banaibeeramu. Mu bufu bwe bumu obw'ebyobulamu abakugu okuva mu kitongole ekivujjirizi ky'ensimbi eky'ensi yonna ki Global Fund balambudde etterekero ly'eddagala erijja okulaba omulimu guno we gutuuse. Ekitongole kino kyawaayo obuwumbi 28 mu kaweefube w'okulaba nga Uganda efuna etterekero ly'eddagala erisinga obunene mu ggwanga ngayo gavumenti ya wano yawaayo obuwumbi 5-2. Bano nga bakulembeddwamu Andrew Musoke balambudde ekizimbe kino gali kwoleka era ne basanga ng'omulimu gukoleddwa bulungi ddala nga kati gutuuse ku bitundu 9-10 nga gusuubirwa okuggyibwako engalo omwaka ogujja. Twetaaga engeri gye tuyinza okutereka vaccine zino ate ekizimbe kino nga we mukiraba kigenda kusobola okutereka vaccine zonna ze twetaaga. N'ekirala kye tulabye oxygen plant nga we mumanyi oxygen kibadde kizibu nnyo mu Uganda mu nnaku zino. So tuli basanyufu okulaba nti wajja kubeerawo oxygen plant eyongera okuteekawo oxygen okutawaza obulamu bw'abantu ba Uganda. Mutengere ne jotobadde ye minista Umbezi w'amazzi n'obutonde bw'ensi Aisha Sechindi era nga embaka omukyala.